Bana nze njagala nkubulola mawano nazewo sawa satu fede. Nengamba lwati sikulinda amazima gakatonda nenkulinda. Olaba nze nebitibwa byennyina kusomero. Kusomero ze bampa nobwedigalo. Nze olaba nze nsobola okuba ekikalu ne gundi natya. Ate nekirala amazaalibwa gange ge gamu nago pulezidenti w'eggwanga. Kati yagala nkole nki. Njagala badde njagala nawo. Ninja chigamba nga kutunulide. No, yugere chikumpisize chichogambe chikufudde omuntu osinanya amazaalibwa go na president. Nkwagala. Nkwagala love. Chimbo. Wanji. Oyagala nze. Love. Fedi banaye nze. Amazima ga Katonda mugulu nze. Nze nja kukuuma ndiberawo kulu. Abayo. Abayo. Yakukuma. Ndabo basira. Kiki kigenda maso chimbo. Ono nja muku gundi ono. Kiki kigenda maso jagala kubuze nsonge gena. Muko na chete. Ono. Nkuriza ali muliano kiki kigenda maso. Fede mbadde. Ono mwala wa chigundi. Fede. Muko na chete. Mbadde mugamba anti mwagala ne kalengera achaganye tanakiriza. Ngo mugamba mwagala. Naye tanakiriza ta. Mugunda cyane. Hey, Kali, you can't mask. Owaffe mukikate waffe omuntu wajala avayo nga akukwana nga akwagala tewabeera gaana tewatu ali kuteesa mwana muto jakubalula oluyima yuga mwaga amasiyo kakati mpuliza bulungi kakati nakintu ensonga genda bye genda ewaka nze mwekwasaganyirisi ate batya genda ewa njakuba nkujita tata nze emuwala jangu jangu nakuteesa abaja gade waka wala uno wana kusiru.